Contract ekiwandiika kiraga kirina. Kiba kiwedde contract ejjabbira mula byonna. Customer ne contract. Ayina contract. Koti weeri. Twagisangawo after how many million years ago nga weeri abazungu bagireta. Ani aleete koti? Nene Mbwakabaka yalimu. Ebyedde ebyo. Era sebo olukiiko lwabangawo nga luyinza okukwata entandaalo. So wabawo ekiraga then it will be solved. That is not abantu bangi bendi bagamba bebe. My friend, buli alina agreement akkirizibwa okukiremenga. Ebiri vabo byansi. Biba byakwewunda byansi. Kati president gwabayimbi watambula nawo mu campaign. Bote nabo babanja oba basasula. Abayimbi be natambula nabo mu campaign. Bali okay ketwateesa bakafuna. Andi kati nze no kampo yange yali ndala. Okitegeera. Nempozi nga abange basima basaba kasima kuba bakola bulungi. Watulaba ebyaffe si byakwogerera. Kati ishayo ile ka budget ko kubanti obasiima. Mungu bwana abasazeewo. Nga mukulembeza amazolayira na lumu n'agamba naye baana bange nga mwankolera mujje tulabe then tujja kusanyuka nnyo naye nga ffe omukulembeze tetuminaako buzibu era tuli basanyufu tulinze kulayira. Katogera ku kwaniriza soboze ku bantu. Abantu mbalamusiza nnyo bonna gye bali Mukama yebale tuli wano tuli mukola. Tukuyoza hizo kutoka ku buwanguzi bw'okuba nti president ya signing enteeka lya copyright ngekisigadde maybe kuliteeka mu mukola. Allahumma amin. Mukama yebale twebaza Mukama Katonda. Ekintu kinene ziduke twali ku pate ya Norbert Mao yagamba nti agenda sa president public signing. Yes. Abayimbi mwenna mwenna. Yes. Bero omulabe ekintu kinene mu kinesi. Yes. Kyagwa butaka. No, it should have been like that. Naye request yateekebwayo. So president oyinza munenya. Otherwise senga twakimugamba yandikikoze naye nze nalowooza nti owekitiibwa Mao agenda mugamba ate kyesiwa nti yakola ate ng'oluusi we should have done from this end but we wanted to put that respect because it came from a minister and we had to respect that, but all in all, whether public or what private, a goal was signing and he did. Kati tuli basanyifu. Kino kitegeeza kyereri entertainment industry kigenda kujjawo ekyokubanga abayimbi badde bagamba bakabubwavu bulungi ensonga copyright nengetegeneterezamu omuyimbi atakyalina kwekwasa. Ekisookera ddala copyright ye netuwa obwannannyini ku biyiye byaffe nga bw'onaalaba ekyapa bwe kiba obwannannyini ku ttaka ly'omuntu. Okitegedde ekyo kyokka gukubamu ekifaananyi senga amataka gano gaali tegaliiko bwannannyini ng'oli teri kiraga nti yennyiniwo. Oba okitegeera wadde akalagaano yadde kikyandibadde ki kyandiba wadde ettaka lya jjajjaawo yalikuwa naye bw'oba tolina kiraga linza obutabalira omuntu yenna asobola okujja n'akolerako kyayagala. Naye kati olwaleero omala okuyiya oluyimba lwange ate mba ne certificate eraga nti lwange. Oba okitegeera era ne wabaayo n'etteeka erikwata oyo ayinza okukozesa ebiyiye byange nga tafunye consent oba olukusa okuva gye ndi. That's what it means. Oba okitegeera kati omuntu yenna ndaba ayinza okutandika okugaziya ng'asinziira ku bigambo bye njogedde. Kati copyright kiro kitegeeza your works okubeera copyrighted oba okubeera protected out there nga it can only be used when you are in the know. Oba okitegeera in all perspectives of music usage and copyright protection. Yego nanga bili awo abayimbi bangi nnyo nja kutandikira ku okay abazi bagamba nti engeri tinteka amazodi signinga batunda katalogo zaabwe kumala ebbanga bw'eriti bambe mu ssente bw'eziti ku side yo kiri kitya kuba nawe olina katalogo. Anti kati copyright netuwa obwannannyini omuntu akkirizibwa okutunda okugaba oba okusuula kati kijja kubeera eri abayiiya kikyayagala eri abantu abalina ebyapa byabwe nga babitereseka eri ababitwala mu banka ne balyako looni. So kisinziira oyagala ki on your side.
gwe kati gwe nga gwe nze ng'omuntu haven't signed with anybody nagaana okusigninga ne record labels after giving me a lot of money naye nze sinza oyo alaba buli omu alina ebibye byali era buli omu alina kyayagala ate saagala dictatingira abantu babuulira ngeri ki gye balina kutambuzaamu byabwe kuba kati etteeka libawo bwannannyini obwenkomeredde n'okwerowooleza. End result yandibadde yafuna ssente naye gwe ekirimu ssente tebakuleetera ssente naye ate n'ogaana. Anti kaakati nalaba ng'engeri y'okuzisasulamu kiyinza otwala ebbanga ddene oba okitegeera ne ngamba kandi katono naye nkaliira ebbanga ddene. Twogera ku record labels ki ezo zaagezaako okwagala? Zonna Sony, Universal, Warner Music zonna. Ng'olaba kiri olinga eyeetu. Nga ndaba mbanga abolowinze looni. Gye simanyi bbanga kiri ngenda gisasulira kubanga bw'omala okusasula ze baakuwa ate olina osasula interest okitegeera. Wakyaliwo ensonga y'okuba nti abasinga bagamba nti tebannategeera nsonga y'okuba etteeka lyasayiningiddwa. Bakole research kuba kiyamba bo. Bakiza kweri omukulembeze nti. Anti nze nsobola okubeera omukulembeze naye twabayita mu sensitization meetings abamu tebajja. Ne kati information eri out there, it is online. They should do research and know how they are going to benefit from their works. Omuyimbi ng'Azawu yagamba nti music we bamuplaying for free abakkiriza. Kinengeri bwe kikolamu nakyo. Ge g'amaanyi ga copyright. Duli ne bwe yandikyogedde. Kyandibadde kimaking a sense kubanga music abadde wa bwereere enawe. Oba okitegeera nga twali tteeka limukola ki? Limuprotecting. Most especially distribution, collection and whatever. Naye kati akkirizibwa ekyogera nti nkuwadde kubanga bw'aba akuwadde ng'alina obwannannyini obwaddala kituufu aba akuwadde kuba kati obwannannyini buli eri yo nannyini copyright eyo so kati bw'ayogera ayogeza amaanyi mangi kubanga ye nannyini ki. That's what it means and that's what we fought for. Yeah. Copyright entono ebaddewo era akasente kabadde nga kajja naye wadde katono mwagamba nti omulimu emitwalo 2 emitwalo 15 okuva mu maybe mu UPRS naye this amount gena kubeera kitya kuba mwali mwagana okutereeza ensonga z'abayimbi ne UPRS nga wakyaliwo. Kandi kati UPRS twanoonya we tusobola okugitereeza ne watubula lwa nsonga copyright enkadde yabawa etteeka erisolooza naye neetabawa gundi neetabawa structures za distribution kubanga baali bajja ne basolooza physical bwati naye nga gy'osolooza tomanya ni yazannyewa mirundi emeka tomanya ani alina kufuna ki naye gwe n'ojja n'osolooza generally ku lwa bonna era ne bazikuwa nga tomanyi bw'ogenda zigaba badde basolooza biliyoni ne bazispendinga mu byabwe emisaala simanyi waati olololo ne ziggwawo emyaka gyonna era nga abayimbi tebafuna. But this time around it is digital and we have both physical and digital machines ezigenda okutuyambako okumanya ani yazannyewa mirundi emeka budde ki ne tumanya minutes nti omuyimbi bw'ati alina minutes emitwalo 10 countrywide then minutes emitwalo 10 times oba 1% oba 0 watt times emitwalo 10 is how much and then nga basasula the entire catalogue eyinza okubeera ne minutes emiliyoni 10 kati batandika okuwa Shiba ainako mmeka ona ainako minutes mmeka oli ainako minutes mmeka ona aina minutes mmeka and minutes zono zili accumulated to how much equivalent to how much and stuff. Abimbi banafuna batya sente zaabwe nga bakyaganya ogenda okuregisteringa works zaabwe. Abaana baba registerinze bajja kufuna. Oyo aganye abatayagala ate omuntu abatayagala era abatayagala. So kati ayagadde yajja okufuna. Kuba bino si bya buwaze. Njagala okibanyumira bungi kuba babasinga tebamanyi nti nze bwefulumya akayimba nga sita. Kati kino kyenyinza okugamba. Omuyimbi yenna ali eyo. Taking obudde ogende ku simu yo okole research about copyright and copyright management. Wekitegeera bw'oba owulira oyagala okufuna ssente mbi ebyo. Bw'oba toyagala tewali tabu kireke. Bw'oba tobimanyi funa omuntu yenna amanyi obanga looyo obanga ani akikulage nti kitegeeza kino ofunira wano ofiirirwa wano oba osikiriza kati gw'okole decision from an informed point of view. But now
it is a law teeka omuntu takkirizibwa kukozesa wax za munne. Omuntu bwagenda na painting ekifaananyi kye ebyomukono tokkirizibwa genda n'okyozaamu n'akusanga ng'otunda zikopi ku luguudo nga tewamutegeezaako. N'akirigisitalinga bwe yamala okikola yagirigisitalinga alina ekiraga nti ennyini kyo ye first owner era it came from their intellectual property intellect oba intellectual. Kati obwannannyini bw'amala obufuna nga registerinze nga bwona nze nkukolera example ya kyapa. Bw'oba olina ekyapa omuntu asobola kujja n'ateekako nte ezo nga takugambye nti mbadde nsaba kulundirako wo. Ekitegeeza teri muntu akkirizibwa kukozesa luyimba lwo nga takugambye, naye ate gwe okkirizibwa oddukwata n'olusula mu space ayagala n'akozesa nga bw'akola ki as long as gwe ekyo ky'oyagadde. Yes. Katwogere ku management system kaneno kanyange wakatulaze oba oli abasinga badde balowooza nti muntu mulala yandibadde akabalaga oba naddala Dr. Yula Mwanyanda agamba nti lwaki gwe afuddeyo kubanga okatulaga nti lwaki tebaava maybe nebabuuza abantu abayiiya ab'enjawulo nti musobola okuleta maybe ekintu ekiyinza okukola oba application oba bwekityo. Katwogere ku nsonga eyo. Consultations zino zasooka ne zigowenga on. Law reform yalaga abantu ebintu bino kyensuubira okubanga ne Mwami Hilda Mani akimanyiiko ne babulira about the law. Okitegeera ekyokubiri there is no way tusobola okufuna tracker record nga netulina machines zigenda kuwuliriza. Okitegeera tulina okuba nga tutapinga kuki ku waves ezo okusobola okumanya ani azannyewo emirundi emeka. Okitegeera ekyokubiri abakulembeze ba groups ez'enjawulo bonna baali consulted oba okitegeera. Akantu kaneno kavuddewo kuba abasinga batunulira nnyo ekyokuba nti tekayinza kubeera ekisooka abantu abamu tebekkiririzaamu naye abantu baffe kati abaana abaffe babenchmarkingira wano ne Bulaaya ne balaba nga akantu kajja kola tusooke tukawa obudde tuleke kagenda kola tutya then we talk from there. Naye bifo nga tekalina kye kaakoze tutandika tekajja kola nze ndaba nga tekasobola katusooke tukalinde kafeiringa oba kakole then we talk from there. Kubeera ne bwe kanaaba kakoze oba tekakoze we shall improve slowly because there is no any easy beginning. Yeah. For instance, wano bala namukateka. Yeah. Nyini bala wakajjako mutegeera nti yakajjeko. Andi kakati olwaleero it doesn't matter kubanga na nyini balo kajjako n'obutakajjako tekina kyekikola kyekimuyamba. Number one, abantu bagenda kuba system eno kye bakoze government agencies is collecting omusolo zakwataganye okulanga ziyambako kubanga ne government egenda kujjako omusolo copyright eno. Buli bbaala egenda kusasula ebadde esasula license mu local government sente za copyright bagenda zigatta okwo as long as okozesa music nga akuyambako ku business yo genda maaso commercial purposes. Kitegeeza balina oteekawo akuumaako tebakateekawo mbu bajje bakugambe ozanyisiza bwotituwe sente zobadde osasula omwaka bagenda zigatta ku license gwejja kuba wasasula dda oba okataddeko oba tokateekako ebyo bibyo oba okitegeera naye sente ojja kuba wazisasula dda ng'okkaleka ne kabaako ekyo kyabwa patriotism kiyamba ku bantu bano kumanya ni yazannye ddi mirundi emeka era afuna ati sikiwa lwaki oba olina akajja kupozi ng'olina bubeezi na ttima kuba oba wasasula dda enewe oba okitegeera. So radio ogamba nti njazanya oluyimba lwa gundi oba lwa gundi ekyo kiri gye bali naye bwe bajja kuba basasula dda UCC ekwate sente ziwe UPRS kati gwomanyi oba ozannya ani oba ani gw'otazannya wasasula dda enewe. Bw'oli otandika federation yeeno olina ebiruubirirwa by'oyagala okutandikira nti by'oyagala okukolako ng'ebimu ku byo copyright katugambe nti engeri kiri etteeka limaze okusayinibwa Eddie Kenzo byonna buli kimu kyonna kyeyayagala kiwedde abayimbi n'obu bajjako engalo omaze oba wakibeetaaga. No nze ndirako ennyo omulimu gwe bantu mukola nagumaze era ekisanja bwe tunaggwako tujja kutuula nabo nze mbabuulire oba nkyayagala okugenda mu maaso nabo bambulire oba bakyaneetaaga tulaba ate ekyo ekiddako otherwise tusobola okuba nga federation tugikwasa obukulembeze obulala bwe baba nga basazeewo kubanga nze kyensazeewo nga nze omuntu nga sazeewo mpumulemu
naye kati because I'm still serving waliwo besobola kuvaayo kwogera. In case obukulembeze bukyuse president of federation, would you be able to 100%. Federation is one of the biggest blessings we have ever got. Sengane twali na bumobuno unity, we shouldn't have achieved this big. So obutabaona structures emabega oneze eziri legit kyekya tuleetera okubeera disorganized for a long time. Kuba buli omu yalwananga yekka. N'ebibiina by'abayimbi ebyabangawo abantu tebabiteekanga mu maanyi. Oshegera kubanga ebimu byali birakenganga credibility. Yes. Naye kati because bano bazze federation ezze en association ezikwata eggwanga ddamba buli muntu akkirizibwa oteekamu ekirowoozo kye. It is real and tugambe nti ngera bw'ogambye nti gw'olina bubeezi mukisa kubeera nti abayimbi ab'enjawulo babadde nga bajja bakigezaako okubanga balwanira corporate edikenzo ze okoze ekintu buli omu kyabali tasuubira. Ekisooka nze kye nasooka okumanya abantu bano baali basaba copyright government baali bagisaba bubi, abamu baali balagira bulagizi, abalanga bakozesa force. Ekyokubiri nga ne government tebagibuulira copyright kyeki. Bano abantu abali mu government abamu basayansa, abalala ba technology and biki, abalala basoba political something, abalala ebya bino tebabimanyi. Kyali kyetaagisa omuntu wa art okuvaayo agenda abannyonnyole. Mufunira wano, mufiirirwa wano. Ffe ba artist tufiirirwa wano, ate tufunira wano. Omuntu wa copyright mufuna muti, ate bwe kiti. Ekyokubiri okujja politics mu bintu ebiri serious. Nti abantu bonna baali political. Ng'oli avaayo n'agamba copyright naye nga si kyategeeza. Ng'ayagala kulabisa. Akyogera agisaba kifuba baleme gimuwa agambe mbalabye babi. Ne tugamba no, mulina okujja politics ebintu byaffe ebitutwala mu maaso. Ne tujja netandika okwogera ku nnomo tooke ya Uganda yenna atalina political interest. Nti nze njagala copyright ebiyiye byange njagala bifuna obwannannyini. Sijikubanja olw'okuba njagala abantu bakitegere nti tewagimpa baleme kulondo babalonde nze, naye nkikugamba nga Munnayuganda ayagala okufuna omusolo agusasule gavumenti ngatte ku economy. Oba isegera twajja nga tuli political free nga tuzze kwogera nga Bannayuganda. Bino bye mwatulaba nga tuwagira tusupportinga gavumenti ebyo twagisupportinga nga ffe. Nze nalaba ebirungi gavumenti byekoze nga neetaaga okubyogerako nti mbutuufu nga kino kikyaganye kino kyo kikoleddwa. Era nsazeewo nga teka eddoboozi lyange ku bino ebikoleddwa yeeyongera okukola ebirala. Gavumenti endala bw'enajja mu buyinza nayo nja ttambula nayo. Era ebigambo byayogerwa tebayinza bba copyright for reason being bwe banaabawa copyright tebaagala obeeko bye mwekolera nti bwe bagibawa gavumenti mujaba temukyalina gye bigimwaga. Gavumenti abantu ebaagala bagagga basobole osasula omusolo oguwera, enguudo zikolwa, amalwaliro, masomero n'ebirala. Gavumenti eyagalangako okufuga abantu baavu. Kubanga weefuga abaavu ate omusolo ebe naagujjawo gukola emirimu. Oyagala naye ffe gw'ogiyise kasaanya akali omuti ne kafa nagwo. President, sawa zino tutunulidde ensonga ya Vice Worship Kalungi era ensonga za copyright nti ali kusikangana omuguwa ne aba-TNS era ku nsonga ya music. Gwe nga president mwene ensonga eno ogenda gimuyambako okulaba nga maybe works oba musical yenna amuddira. Ekijja obbayamba contract ebiri mu contract. Baasayininga kikigamba kikooti kwejja okutunula esale. Oba kiri in favor of which side oba which side? As long as there is a contract, nga contract yogera nze nkimanyi kooti kyejja okugenda nakyo. Twalabye yatandise podcast. Gwe nga president olina kyogera ku alinga alaga nti munaffe emirimu gyaffe osanga oba oli awo emirimu agitwala. Emirimu tagitwala naye asobola okubeera nga muyimbi naye ng'ate yandyagadde okubaako kyasomesa. Oba okitegeera ekyo tekitegeeza kubba mulimu gwa munnamawulire yenna kubanga ye it is a podcast. Okitegeera ate akkirizibwa okukola kyonna kyayagala ng'omuntu yenna omulala kubanga namwe teri yabawa tteeka likola bino.
Tutulina beera muggulu. Era mukkirizibwa n'oyimba. Abamu ku bannamawulire bayimbi. So kati nze president kyenjagala okujjayo katono wali engeri omukulembeze gye yasayiniza etteeka ligenda tandikirawo okukolerawo gatandikiriddala okukolerawo kasitama lo designing ali balifuusa etteeka era regulations kasitama zimala okuggwayo zonna people shall follow rules and regulations. Rules and regulations. It's a law. Federation nka federation akasente abantu abali part of the federation sako abantu bano mwabasomesaako ebintu. By the way, teri atali mu federation. Atani. This is a federation of Uganda musicians. Whatever decisions byonna tuteesezza buli omu akkiririzaamu n'atakkiririzaamu. Tulinga gavumenti n'aba opposition ye bateeseza. Tesosola. Oli obakkiriza mu gavumenti eno batagikkiririzaamu ye bwe bebajetinga buli omu emuteekamu. Anti akasente kano engeri gye maybe temwabasomesa ngeri gye baseetingamu kasente. Bajje bayige. Bajje ebyokuyiga gye biri omuntu jangu ku federation oba olina kyoyagala okumanya. Todda ku mutimbagano wano information ogisanga awo kokka. Genda ko ne ku kitebo gaba n'ebintu bino biri bitya. Ogenda oyogere nga byogera it is from informed point of view. Toyogera ngo ojje ku social media mu propaganda mwotemyetemye. Doesn't make sense. Oba muteeseza abagikiririzaamu n'abatagikiririzaamu. Nze bwekera kumata n'enjagala nkole federation yange. Nange mpeka abayimbi b'empita tubeere mu kyaffe. Tewali tabbu nga bakola. Everyone has a right of association and disassociation. And disassociate. Tewali teeka nti federation inabeeremu. Anti kati basing on the Gondi resolution eriwo currently in the music industry, we are only allowed to have one federation. I don't know when that will be amended to have more. And today, Uganda National Musicians Federation, it has Uganda and the national. Anything Uganda and the national, it is on the federation of UNMF. Kati other no when about what and what, it might be regional, it might be. Mugba bali baseketerera nti kino ekintu tekirigguka. At the end of the day kyaguse kuba muli abamu maybe abava ne boogerera ne bajogerera obubi. Abamu ne bavaayo ne gibagivanamu abamu ne bagiddukanamu. Bigambo ki by'osobola okubagamba? Nze abantu kyenyinza obbagamba kiri kimu mujje tuzimbe music. Muvemo ego mu lwaki Eddie yakutte lwaki Shibasome lwakyani. Mujje tuzimbe omulimu gwaffe tukulaakulane. Ebyo ebisigadde kino ekisanja kyaffe ekiddako kiyinza okuba ekikyoba omuntu omulala yenna. Eno Uganda yaffe ate n'omulimu gwaffe tukolera abaana n'abazzukulu. Olwaliro oyinza obbyesamba kubanga olina ego olina empala nayo ne gundi neetaba omwana wo bw'ayimba nga teyandyetaaze eddoboozi ly'oli mu kuteekamu kati limuyambeko obutayita mbyoyiseemu. So ego bagiveeko bave mu ebyo ebyani abambaani mbusimanyi kuba abamu bibagaana nno si bitono ajja kummamba ajja kuntuma naye nga it's not about that. Bwe tuba tuli mu kisaka nga tuyingidde ekisaka tusaggula tusobole okugwa ku kkubo eritutuusa naye nga tulina kuyita wakati mu kisaka. Waliwo abalina okukulembera bagende nga basaggula. Oyinza osagguza omuggo ejjambiya oluso oba ekirala. Kati omuntu oyo akulembedde tulina omumuwa akadde kuba alina amaanyi amangi gaali mu kukozesa atambula bw'asaggula ate mwe mugoberera bugoberezi. Kati tulina okusaasira omuntu oyo. Waliwo ne byasanga awo mu kutema emisota ebikyatema olusi mbisanga bidduse oba nga abitemye. We have to respect that process. And bw'abaako oyo abayita nti bannaye waba ali emabega nga alina ku maanyi n'experience etema naye ajja atememu. Oba okitegeera? And we shall respect. It's all about respect and discipline. President kati obuyinza sofa wakabubeera mu myaka emeka? Tugenda mu 3 oba 2. Birina ekkomo, right? 5. So kati goliridde obba waamu. Bwe baba nze ndi muntu akkiririza mu maanyi agawamu oba mu ddoboozi eryawamu. Abantu babeera bangi ne basalawo ekintu olina otambula nakyo. President kulikayo mu birthday run ekololo. Ebbanga ly'omaze mu bukulembeze bunene
try to mind ebintu ebimu byakyukamuko olina kukuuma emmundu bano baggeto yiti banene abennaku bano nga tokyali nnyo naye nakulaba n'ebiso bisala nga okupraisinga nnyo abaana ba ggeto eno ku sayidi eno. Nze ava mu ggeto ate era nga nkyaliyo kubanga eriyo abantu bange okitegeera kuba gye nakulira, so ffe mu ggeto tukyaliyo kubanga eriyo abantu baffe. Kati lunaku bwe lukya netutambulako nabo teguba musango. Bo olunaku ne lukya ne tuddayoko tubalambuleko tulye nabo n'obuga nti tukatuleyoko si kibi. Ati ng'egyo oli omukulembeze otambula n'omuntu aba akoze ekikolwa. Anti eyo gye nava senga nali nava Kololera gye nandibadde ntambulira. Senga nali nava Kololera senga gyonsanga. Naye kuba nava mu ggeto gye wali abantu bange era mbanzizeeyo kubalabako. Abantu bano gwe nga gwe tosobola kuba tuzaako bino babuliraho ku bintu ebimu byebandibadde tebakola nebandibadde bakoze eki nti kati nga kukuba abantu nze be nali nabo sirina muntu gwe nalaba baakuba ekkololo. Akasembayo president oli president w'abayimbi ate omu ku bo omukulu amanyiddwa nga Gravity. Actually he's your good close friend. Recently yavaayo social media alina contract zo sawa zinene watuwa sikumanyi saa zino ogamba ogera tusola mu Loki. Yes, a video ya Loki by the way bweba tefulumye enkyenza okutuma okwekyesa okusencha. If not tomorrow, it is after tomorrow our video is coming. I can't wait to give you this beautiful piece as we are planning for more in 2 weeks to come. 2 weeks after release, we are bringing another one. What's the inspiration between Loki, Kubach, Ringanga, communication? Loki, but so fine. You're so fine. Naye unyana agachika kamanyi Loki kigezo omuntu ali olina meaning ya patience. Oli mukazi independent asitawasoma science newe tusigala mwendo bwe bito bitambula nakuba munzigyeko sikyajugana naye ne flowing bulungi but it's such a sweet song. Kali nafe tunulinze mnetu luwama coming soon video ejja tweyanziza